Yes, ku PROJOURN Media ate mwatubio ebyomukulu Bobi Wine okuvayo ate nayogera ku nsonga z'okwanukula Bugingo byazze amusibako amatu g'embuzi omuli Ssengo bulijjo yamuteeka ku katandaalo ng'era ekibuuzo kiri kimu Bugingo kyabuza nti Bobi Wine avaayo kodi nayogera ku nsonga z'ebisiyaga naye Bobi Wine yavaayo ku mukutu gwa BBS ensonga zo twaziraba era nayanukula bulungi ku nsonga eyo naye ate mwatu we yabadde jozi wano ng'ali mu free time ye ng'ali ne bannamawulire ate kyaddaaki naye yazizza omuliro ewa Bugingo yagambye ekituufu kiri nti mu nsi mulimu be bayita ba false prophets oba bayite bannabbi b'obulimba olw'ensonga nti toyinza kukola bintu modula eyo toyinza kwogera bintu byesittaza mu kanisa nga mulimu n'abaana abato mulimu abantu obuvunaanyizibwa n'otandika okuwemulira ku kituuti kw'otadde ate n'okutyoboola ekitiibwa kya mukyalawo kw'otadde n'abaana Bobi Wine yabadde ayanukula Bugingo mu bukambwe obw'ekitalo ng'era alagira ddala nti naye si mumativu n'enkola n'embuulira ey'omukulu Bugingo era n'agamba nti abo sisobola kubawa budde kubanga nabo bye bagoba babimanyi baliwo kutambuza projekiti eya muhozi ne beerabira ekintu kimu nti bino byonna bigenda mmala byetoloole bidde eribbo so bwatyo Bobi Wine bwe yavuddeyo n'ayanukula Bugingo naye nga teyamuwadde audience teyamuwadde ki jasi yagambye ekintu kimu waliwo bwe bayita bannabbi b'obulimba era mu biseera eby'oluvannyuma bajja kuvaayo beerambika era ensi eribategeera da omusajja yakubye ennyo PROJOURN Media.